الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على نبيه الكريم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على حديثه إلى يوم الدين وبعد. موضوعنا اليوم موانئ الإرث. oluvannyuma lw'ebigambo ebyo bino ebyokutendereza Allah, musomo gwaffe ogw'olwaleero tuli kwogera ku ebirobera omuntu okuba nga asika. Okusika, ebirobera okusika n'okulobera kitegeeza hailu baina shay'ain, okwawulawo wakati w'ebintu ebibiri. Mu bigambo byayirimu eno banayirimu al-islah ati ma yalzamu min wujudihi al-adam, nekyo ekikakasa okubaawo kwakyo obutabaawo, wala yalzamu min adamihi al-wujudi, ate kyaloba kukakasa nti bwe kiba tikibaireewo tikubaawo, wala adami lizaatihi, waire okubulawo tikubulawo, tikitegeeza kubulirawo irala. Ekyenyume ekya akakwafulizo. N'ebirobera omuntu okusika ku maali y'omufu liri ensonga isatu: arrik wa qatlul warith al-muwarrith bighairi haqq, ikhtilafu dini al-warith anil muwarrith, okuba omwidu okuyita okwoyasika ngayita gwasikira mu bulyazaamaanyi mu butali butuufu. Ensonga eyokusatu n'okwawukana mu ddiini, ali kusika nga wa ddiini yindi ne gwasikira nga wa ddiini lindi. Ensonga edo isatu direetera omuntu okuba nga tasika ku maali ya muntu. Ensonga esooka al-qatl, okuyita, huwa izhaku ruh, n'omuntu okumalamu omuntu omwoyo gwe gwafa oba omuntu yavaamu omwoyo gwe yafa. N'okuyita okwo wal-qatlu limani min al-irth, okuyita okulemesa omuntu okusika, huwa ma awjaba kisasa au diya au kafara, n'okwo okuyita omuntu ogwabayise oyo ayise ng'akakasibwako okusasula oba okuwolera iwanga oba okuwa omutango. Wadalilu itibari likatili min mawani il-irith, n'obudulizi obukakasa nti omuntu bwayita okuyita nsonga emulobera okusika, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ekigambo by'omubaka ebyengera n'emirembe bekuye yakoba nti laisa lilqatili min almirath shay', omuyisi yena azira omuyisi mu busika kintu kyafuna waire ekirala kiti. Awa sunanul kubra al-kabir al-bayhaqi kitabu al-fara'id bab la yarithu al-qatil, mujaladi 6 omuzingo ogw'empapula 2. Ensonga eyokubiri ihtilafu ddiini, okuba nga omufu n'ali kusika baawukana endikiriza, okwawukana mu ddiini. Ayakuna diinu lwarith gairu diini lmuwarrith, okuba nga eddiini